Okay, tuli ku lifestyle mwebale nyo kwanga mtu gobira katuswe mulunji nyo mugamba mtya mikono jange je mukwasaganye iyo. Mwe kume munabe mungalo mwera bidide mugeze kuno kwe kumire nye waka ate musigale nga muli balamu corona jari atano kutta abantu bafencha ne gulo so mbere begendeza mikono jange. Kale katandikirako ewo mukuru amanyikidwa nga na Frank Gashumba. Nzenze wasomane ya kueleza bino. Tuli mbera zigizigi Frank Gashumba yomu kwabo abavuddeyo avudde najirega nnyo abanaddiini n'abasumba. Onagambye nti if churches are being shut down for the purpose of saving lives, was there a need to have them in the first place? Even church pastors are waiting for coronavirus to clear so that they can continue healing the sick. Ono submission ye bade yalungere nenga leta gokusomenyo no tegera okusa kuchentegedem agaza natugama olaba ne church zigaddwawo ne kigendere chokutasobola mbu abantu nabuza ntwa tuzetaga mu kutandikwa ekyo kimu namana agama ati olaba ne ba pastor nawo balinze corona gweo baloke bakomeo baonya abantu kitegeeza enseri kuzigizigi. Ono abadde agezaako nnyo okujerega bapasita n'okubagamba nti baleme kutwefuulirako bavumbi nti bye basabisa tebiriiyo, bye bawoza nti bawonya abalwadde tebiriiyo. Okusa ku Frank Gashumba atulaze nti bapasita azibona ebintu bye bawoza musibe bakola ebyafaayo, bakola miracles, bajjanjaba abantu ne bawona nga bujo bwebulaa ku zichurchi ne ku zitiivi ez'enjawulo. Nga pasta agamba yo olina agwa kutaka nasitukawo n'atambulirawo. Frank Gashumba yeebuuza ndi babadde nga basabisa ki, ki kye basobola okuwonya nga corona abalemye? Juzi yava n'agamba nti teri muntu n'omu yakirabirawo, teri musoma n'omu ya prophesying nti corona alijja n'alumba ensi eno. Kati yeewuunyiza n'agamba olaba Italy ewagambi wati Katonda gyatandikira ne basilika gyeri be basooka okufa. Mu America wava eddiini ey'abalokole corona gyasinze abalwadde abangi essaawa zino. E Italy ewava abakatoliki corona gyasinze okutta abantu abangi. Awo Gashumba ne yeebuuza ddala bano abantu abatwefereramu nti banaddiini gyebiri oba ne yeewuunya ndi bapasita bonna bali mu kutya bati bali na corona bwavaawo baloke bajje batandika okujjanjaba abantu oba baleke basabira abantu bawone. Kati omukulu ono yeebuuza nti bali luddawa okusabira abantu obadde bugende kubanga babadde nga batuga magundi mulema nambe yasabira nempona zinali nziruka ekiro ne basabira nempona z'omugongo alinga gozita pasta yasabira nempona nalinga nfa omutwe ne basabira nempona. Frank yeebuuza bali luddawa ndwadde ne ya corona eriko obuzibu ki obulemi bwa pasita okusabira? Twanexed nabo kati bagobera mateeka gavumenti geyisa teri pasita kudamu kuzunga ku chachi, teri kudamu kuzunga. Uno mwamutegedde yabadde alerejja nga awuza coronavirus bamutadde kitalya gyasula pasita yiga. Walo pasita omulala yabadde Nigeria yejjuzi ne corona yamukwata abaddeko ekyokulabirako ku pasita ali mu UK eyafudde. Now and then yebuuza kati omanyi abantu nga bagashumba bano sometimes baba itaba philosophist oba you know bi bantu abaddawo ne ba studying embeera n'agyetegereza nnyo oba bawakanya b'ensi eno. Ndizo ne babakkiriza kitonde nnyo nti Katonda gyali. Yeebuuza Katonda waba gyali alinda ki okureactingira bapastazi bano eddoboozi likole ki liveeyo n'amanyi Katonda gajje tuwulire omulwadde omunti pasita guni yamuteddeko omukono n'awona coronavirus. Bw'atyo n'agamba nti mutuufu ne yeebuuza ekibuuzo ndi twetaaga chachi zisigale nga weziri oba kubanga tuzetaagira ennyo ziremedde okukola omulimu gwe zirina okukola kati bali kukola ddi? Oye mukulu pasita ye mukulu Frank Gashumba ng'agezaako okujeregeza bapasita bano n'okuvumirira bye bakola ng'alaga nti mutuufu obudde obusinga obunyi babumala bawuddisa abantu nakubeeferera mera abantu zawunsala g'ekyokulabirako nti ekibiino kibeere kyakuyiga eri ensi eno abantu abalowooza nti buli kintu ky'ogenda okufuna ogenda kukifuna vaya pasita z'okusabira vaya banaddiini. Ebintu ebino tukesa ne mwefaako
kubanga si buli kintu tidini bege na chimaliza okusinzira ku mukuru Frank Gashumba sabesha nji yakoze nze wasemane mbo nyo kwanga mtu gobera.